Wewe msajja titi amasino kwa uketewa sio nata nyufuko yao kuba dije kuba kona tugera sula mu ndongo lwaki tonagawulira anti zijeyo music pause anje sanyuli kyanyemu tumuwonye tonagawulira tunangabani bannange awo bona bakimanyi tumuwonye tumuwonye aliwo ono ekyo kyakude togirabye mwabadde ebintu byakisirusiru era byabiri mugumu aliwo ngakolamu abadde akwere mu bintu bye yagineegwa era omulanga tugulabyeko nagwani gugwe bwoba mukyomukaago dda mukyakumeka kyamusamu nga gugwe era kati ffe abaana mu geto balese bakumye ebyoto allah kati kakubulya ekibusibu ennyonyi egudde kisoko pozingemu gwosanyu tolimanyi kale ennyonyi egudde nakatatu mwena kale ennyonyi egudde mubaddemu bajaasi bano abayidde oba ennyonyi z'amagye tabaddemu egudde butambaliyo atabaddemu yalifaaki kati gwe omuntu buli kwosanga bano omugamba musaba yafudde namugeto kati oba ngenayitawa nasaba kabaya bonna banywedde enjaga obagambe ajja tumuwonga jjajja genda okonvaniminde naye nga mwe bali kujja tusalisa okubalaba amanya bapita MC Chukamba ekyegeera amanya bapita MC Sanekeisi soko opozinga ebifaananyi kuba waye ekifaananyi ezo tukuba empewo tekamyansa wetala ku mikolo omuntu nalowooza okola tukube ekya posita kuba tulageeko ekwekiri naye omuyaya afudde ekitegeera omuyaya afudde abantu bafudde wano abajasaba kwata kwati kona ava wano mumpi alinga weekendi abajasaba na Uganda bafudde nekiwunyisa abanegati banabanyadde postinga yonna sole mulimba mweddeko mwina akatija akekisirusiru ebintu bigwawo nemutabitegeera nemupositinga kati ono banati simanya banati yafudde ono wense wano nebeswaza lutalo omulamba lutalo olyazanyaza lutalo neyeswaza bwatyo gada kupeiragama towalamba lutalo banati yafudde napositinga Lipu, we are going to miss your music. But not about the muyimbi. We are going to miss your music. But Lutala adika yapositinga tabimanyi bana mawuli bayina ekisibu kimu kitya obakayimo balaba babeerawo nga batalina kye byakwogera kola wa ku radio oba ku TV najje nasanga omuntu tabimanyi nako nataka omujjako interview ate bo tebasosola katugende ku kyanyonyi kati yagudde kati oyafune tugende ku banati kombe kobi osanga otambula bibyo osanga kayima yagenje bizo gamba nkoko yakutuse ku kkulu akulya ku weekend feerinze kayima kave kayima likwatira gwe munamawulire bannamawulire gwe basale gwe bayita viewinga tebagala kumanya oba bimanyiko oba tobimanyiire nzija bagudde ku mutamivu ali ebweru mutamivu basabule banyama gwe bali kumira ku Labonita TV tuli wano wabweru wa Labonita twagala kumanya ebigudde mu ggwanga abantu babimanyiko tugenda kuyingira mu ndeeyo naye buli gwe tusaa tujja mubuuza wekitegera kati tuyindako ate ono yafuutuseeyo kale naffe wetutagala buli omu tumubuuza itafu gyebakosebo kale nammwe jebale ndi omu mujebale ngamba jebale kale amanyago gweggwana nze kayima nange nze kayima kale
Wakayima tunula mu kamera ennonyi baba bakakka munakunoonya ogusooka kayima yes osinziddewa wanoonyi obeera wano osinziddewa nvudde ku Spark TV kayima kati twagala kumanya ebigenda maaso mu ggwanga obimanyi bulungi yes tunula mu kamera awo biki ebigenda mu ggwanga mbimanyi biki ebiki kayima ongambye ebigenda maaso mu ggwanga obimanyi mbimanyi tunula mu kamera wano bwotiyimirirawo njakukukuba kati nolaba akanyamanga munene njakukukuba tonkubira ki biki ebigenda maaso mu ggwanga ogamba biki obi omumanyi mumanyi olanati mukoma omumanyi museka mukitwale linnya ttuufu koma omumanyi bulanati kobi omumanyi nnyo omumanyiko ki tunula mu kamera omumanyiko ki mumanyi omumanyiko ki omumanyiko ki kobi yes anti kati yafudde ensi yonna yinyogovu okitegeera twagala kumanya abantu kyabayisisa bubi oba bulungi kyakuyisisa kitya oli mulwadde gwe mulwadde ng'osirika amannyo naawe osinika amanyi pulo tonvuma byaddala kati mubuuze sabo kyakuyisisa kitya sikiinaako buzibu lwaki tunula mu kamera lwaki tokinaako buzibu kubanga si muganda wange yes ensonga egyowa ye kobe abadde edira kobe nze neddira nte kati bikwataganirawa just kintu kimu tiabadde tava Ssaabasajja wano ku kido bebadde bamukuuma abadde wa mu lubiri kale tundu eno kati otamidde sitamidde obadde ki siri nzekka olinani tulinga mukaaga muli bamutyo jangwa tulinga mukaaga abalala bali mulabonita yes balinga batagala bwe batyo tunula mu kamera balinga gwe nedda lwaki nze atatamidde era nze ngenda okubavuga muki nga mbakulembera gwolowooza buli muntu abimanyi ogenda obira ku muntu eddalu kobe abini banana tinga yatabuse naye waliwo ekintu kyenzijukidde January era ono tukyali mu January alega abantu omuniga ava eri akwana omuwala omulaba obuleko wa kirasi ali ankoko omuniga talinamu bajja basama yasama mukulu bamutwala mugulira nkoko akwana akasika gwe mandi ankoko katisoyi gwakola ku kyuma ekyenkoko era batera beera bampimpi kalize muniga okitegeera kali njagala kite n'omukazi okitegeera nere kasitoma awo bwengenda okwefula okitegeera naye katogulangawoko sikumanya akumanya bandeeta bulesi kale kati nve eno n'omukazi ate omuniga nga yakwanya yeeraga kanfuna omukazi jangu funya omukazi kali katubeera n'omukazi jangu tolaba kati kitwale kigwewe enkoko gwayagala enkoko nimukupanga enkoko zange ate omuniga atabukayogera lupato tolutegeera anikonkode mbonsekinatirogera udamantratiat atitapuputugende inakonkode mbontekiratirogera udamantratiat yaman wafaya kawaniki olaba mututomye oyatama abo bajjewo nze kunyula nze kakitoma waddeire ekibantamu waliwo na pulezida waliwo na injekitete ojja kutya osobola okunyinyula nena kunyula netuma nkigule ono bebi nayagala nkoko bano mbagobe bagoba abo mugende ku kyuma eki nagoba bakasitoma be mugende anyenyula ze toyatama kati kyanjabikati tokodde walibali odanjina tukototya oyagala namba meka
Notokana kunya bubiri tiba jeri. But mwa bubiri. Mukoko bubiri. Mukolere bubiri nango kena kukolera abona kuliko nakembwa. Tuwakola tente kwetebo. Linda. Akamogera kagulira ngo. Ono wa bubiri nze ndi wa bubiri nembwa ya kamu. Kale. Olabo tutokola bi. Yo ya mmeka. Enki. Enkoko. Namba. Mo babiri. Anti tonati walero muntu enkoko 5. Enkoko 5. Ogeni palo 10. We. Tukola bi. Linda kati. Alinda ko. Tembuti. Yogambi. Nkoko. Kugambi. Mitwalo 10. Eyo mangula mbuti. Linda ko. Enkoko. Ewe yebiri. Buli kimunga mu ekiri. Abijjemu. Waya mmeka. N'otabatikola pride tujali abatemuli mwanga yadde tiputie. Kale. Olanga temuli yadde mpago winginde. Ine esigala yebiri. Ffe bino tebitusala. Ebirungo tebitusala. Kitukakatako. Ate afu. Afu yaaki. Yenkoko. Jukira abantu abagomye. Ng'omukulu. Ongambye enkoko 5. Ate kati. Ate toko. Nitotola afu 5. Kutofa toko. Afu ya mmeka. Mukulu. Afu ya mutwalo. Afu 5 je 5. Ya mutwalo. Katome ngoko tujye chiputi plain. Olabo chiputi plain tambeka. Ngate kuli ngoko. Ngenda disika ko ne chiputi zokka. Toko mbuli chiputi. Enkoko nzija. Plain za 5. Katwalabo. Wabatu bireka tunalalo mwenje. Akene kali. Twekota jaji. Mukulu ngenda kusiba temukyakanya mirimu gy'abannammwe. Kota ya mmeka. Sigitunda. Atikola boti. Ki? Olabanga batunula. Mulabanga banyirira. Mutetenganyize ebigo bya 3. Dige kwa mkameze. The freshest beat around town. Fix the bag. Pull. Ajase kula ngoko namba. Namba nisanga kusebiboga bya 10. January omutuufu. Bakayimbangu. Pulo katule bantu nga basoma nganze. Oluzungu ofuwalufu esese. Awe kitogera mu luzungu. How are you? Nasikula kumwegera oluzungu. Ndogera. Semanya oluzungu tomanyi. Wakayimba okaze mu Luganda. Hey. Funa akayimba ka. Kan. Kalutalo, I love you. Akali mu Luganda. Kubakala ati wale uje bakalutalo taina luyimba lwa luzungu. Wazinda. Kubakala gundi. Nilwike. Laugh. Hilo. Hilo. Funa hilo. Kuchuza zote. Okachusa okaze mu Luganda. Hey. Sina. Okafunye. Hey. Kuba. Linako. Hey. Ronaldo. Toto. Wela nchuso banyimbe mu Luganda. Kachuse kyenyimba kyayimba kyoza mu Luganda. Kan. Kuba. Lije kuba. Kyeswa kuba. Wekamula segankuwa akalala. Wasoma uwa. Ku Buganda loyo. Omujiji. Ebyo mutwe. Tebasomesa mutwe. Kamuze. Nasoma kyalani. Nakala nako luzungu. Nze njagala ansibululi. Nasoma kyalani. Temuba mu luzungu tailoring. So, kuba konna akalimu. Nido. Kuba. Yango tandiki. Waneba luzungu lulikikayo. Pulo sulu Jamaica. Kuba luzungu. Ka luzungu sewe. Kuba tulya. Kuba. Natatandika. Funa walumbe zaya. Nze sobola kukwatya akayimba ko mu Luganda nga kuddiza mu luzungu. Kuba walumbe zaya. Omukyusa. Nze oluzungu nduwonye. Walumbe zaya. Jali. Wavu. Wabulina. Wavu.
amaze kuva kazi wekapo. Pulo katukola nange bwekola bete ngakyusa kuba. naye abo si walumbeza Balero kukyusa Baladina kubamma. Baladina ndi bakulu. Tandika. Tandika. Baladina mutta yadi Kona. I see you are living in Baladina the first thing sit Olwendo. Pulo. Okusonsa kw'olwendo. Mwemwese kawani wanchi mali niswe olwendo.